Kale, nze waswa Emmanuel mulimutya, nsubira muli bulungi obulamu buli butya, mujye baleko gye mukwasaganya. Bivo gani Access Building Rubaga Road, yekutusa kozi no community stories, zibaita stories from the heart. Mukubire simu, enamba simu bila kuskwini makati, ekigambe wali biva. Jikubeko, ye msawa mku wagendo kujia njabe nebe kuruma. Abe mirimu, na wagembo anji mwafiki dekata, mujye mirimu jifune kweiti, ibahare ine mirimu wejiri, omukisa gwalo ni gugu wao, ndi mkua listi esembayo. Ba meidi, abagenda mba cleaner, waiter mwena, waswa Emma Global Consults kawempe, enama angesi meri kubali yao. Ofuno mrimu. Kali, straight to the point, emieza jiseke mabega, ndoze miezi nga mwenda. Tuwa kole mboze, the same story down the road. Fetu wa soko jintroducing nga. Najifu na kumuchara, bamuita Kadama's voice, Facebook. Erangu kwebaza nyuma na mwaroyo, eyafayo noja mwinbox yange. No menkashwa ni story ya Namitala itani kukutambula guwa jitandika. Omuchara maiki duanga Kadama's voice. Webali nyo webali dala. Echisoka chabio na Namitala, Namitala Rachel. Yako mieo after 9 months. Mumakaga njini genalimu elawe nkomeo na matupendali nabo. Nsaba tufune kafuteji kadachika ngemu. Akaja jawa Namitala. Yivisire na msa angiranga alaja noru mwana we. Deni tutandikirao. Echindese wano kunsonga za muzukuru wo Namitala. Jaja ama tunjagalo bagambe. Muzukuru Namitala mazebanga chinga tumula baku batumuli zako. Mazebanga lia miaka msambu. Miaka msambu. Nga tumuli zako. Akatambi kwa semba yo kujukira mtu yego. Wasemba kuogela bigambo chinga Namitala. Okusemba yo kuogela kwa nina Namitala. Nasemba kuogela kwa na yi. Ira tunali wano. Nangamba nti jaja ngenzi. Ebweru. Mienze kola. Nemugamba ono sobola yo. Nangamba jaja ngenda kusobola yo. Nsabira. Era ngenda kola. Nkomewo. Nkomewo kuzimbira nyumba. Jaja ya kusubiza. Namitala ya kusubiza kuzimbira nyumba. Okay. Ngenda kuzimbira nyumba kubanga. Oli mukayumba kapangise. Mkutwale mpoloti yo. Nkuzimbira nyumba. Wanupangisao? Upangisa au upangisa. Achimanyi konti Namitala mama we. Achimanyi kubanga tutuinza mkwe kera tuogera nti Namitala yu mama we. Era omwana ono gbola ba. Bwaba tufu kamido kusaba. Asaba na agama njagala nyo mama wanga akomewo. Andabili leko uokomi kubange na kuzino narwala nyo. Kati sijaso wala kola. Eroyo yanzi janja vyo kutuka kati ingabo mundaba. Nalirumu kufa. Kakati, asaba nyo nagamba mama. Ampita mama, wanga mwana guwazala, daba mwana wangi. Nangamba anti, nasaba nagamba, ya. Njagala mukama, onyambe, okomye uwa mama wangi. Mama tacha asobola, sisome. Asasira kwe. Mama urombe lukulumye nyo. Duli nali mfani enzija wanone ntwala nensoma. Kati okusoma baku imiriza. Sija asoma. Na yo kusoma kuko baku langirira nti omwaka ogujja kudamu. Kati sente zina vawa zina asomesa. Twategeera kunti mulamu. Nga jajawo yali jajawo muzukuru. Waliwo kugamba eyagoba ku bintu ebyo na but waliwo omukyalo omwe eyabigobako n'atugamba nti singa mufunye ekifaananyi kye ne mukitwala ku oba ku kampuni. Okay, mukalabye. Ndi ne family yemnyini yenu leo lyotya Alvin. Ndi. Obulamu. Ali. Zemera mzila ratu gere nyo nawe. Buli bulungi. Oli bulungi. Obulamu buli butya. Buli bulungi. Mami yako mieo. Iye. Wachitegeddeko. Mami mu opoziyani. Ntarecho. Wa bwamulabiyeko. Omusanzi wa tonnamulabako.
Nenga yako miyeo chechikulu. Hmm. Okay. Jaja. Uli utia. Jendise. Wina kusanga po uchari. Jena chinsembe. Wali kukumagane mzukuru wali mwela wu. Uli yao mkama ye mbezi. Ye mbezi. Hmm. Pitambula bicha. Tuka mkaru ubili lolo school fees. Nembera ngarwa de. Nempisi wabu vi. Na ye mbigumi ya desi na chakola. Ukutusa Namitala buya komiyo. Okay. Na hiya komiyo. Ngabe nalinsu vila. Sibi yonko zechi. Sibi olabie. Sibi endabie. Nembera ambi. Taina ya dechukumi. Mm-hmm. Eko gama moli nempisi wabubi nga mpuli la muzukuru wange. Si, nalisaga la abirebu watu. Mm-hmm. Na nagumi. Ila nemugumia nemugamba. Mm-hmm. Nti tofu ayo. Obata wazi na chintu chona. Mukama afayo. Katusabe, obo oliyao, tusobola okufuna yo obuyambi, obuva mu kampuni. Ne zitu wola yensimbi. Nebo kufuni lechifo n'ogenda kugama n'ogenda nga tomala gagenda ngabu wagenda buva kutwala. Kugamba twagenda okufuna ebintu bya Namitala. Nga Namitala. Alinge ya tuundibuwa, utuundibuwa. Tuchifunye kusawa ya mkome lero. Nga muganda wa amuzuda alieri msavu zarebia. Ye ya amuzula. Tusoburo kumutegira. Netugeze okuchifuna. Nga Namitala umchalo yo ya gula mguli. Kukumbo nyabu nyinyo. Mhmm. Era na hawa iranti, hawa deta ya gala akulechi. Akumyo. Jaja, uulidote kubango mzukuru yako mieo chechisoka. Chechisoka mpulire sana kubanga yako mieo mulamu. Yade mulwadi na ya chasomo kamu nyendozi. Wayo gede kone Namitala? Namitala namu yambuzi za kuru na kuru gulo. Kusimu. Nemo kulisayo. Era nenyongera kumugumya bugumya. Nemugamba guma. Yakugambye kigambo ki nga yakakwata simu yoba nga kwata simu ye. Yangambye nti Jaja nsanyusa okulaba. Okuwuliza. Na ye. Mukama afayo. Mwebale sala zonna. Zimusabye. Okutuuka wano. Mbadde si zensubirwa. Okukomawo. Yeah. Awo simu we yakomye. Nikogenda kukirala. Nedda nivaako. Yeah. Mm. Ali luddawo obudde buno Namitala. Namitala ali ne Babula. Babula oli omukyala bwe twali naye. Omusomesa. Mm. Mm. Okay. So mbeera ki eriwa Babula obudde buno? Awo simanyi. Kubanga yatuuka lunaku lwa luli. Olwaleero tebannankubira ku kasimu konna. Ongambye kwano nga nakajja nti mulwadde. Maama we jjo yakeera ku saawa 12 nankubira essimu. Nangamba nti Namitala yakomyewo naye maama si mulungi. Alabika bubi nnyo. Era nti mulubuto mumuluma. Kati twagala tumutwale mu ddwaliro. Kakati ekiwoko. Kati nabadde ndi awo kusaba baba mukago ba musanvu. Yako Babula kwe kunkubira simu. Nemubuza nti yali acha nti jali na ye nti olunaku olwaleero tebamututte kiwoko nti
Enkya lwe tukola entegeka emutwala olwaleero luno. Kati okuva kwezi essaawa omusanvu zebankubira. Sinaddayo kuwulira bibafaako ate ne maama we naye tanaddayo kunkubira ku ssimu. Kati simanyi oba yagenze mu ddwaliro oba weebali awaka. Kambuze mukano nga jajjaawe. Bw'olabamu embeera gye mulimu, obusobozi bw'okujanjabisa Namitala weebuli? Ate tubulina ssente ziri luddawo. Nga noono ali wano batandika okusoma essomero ki. Naye tannakola ki? Tannaddayo. Era olunaku lwokubiri. Nagenda ne ndaba headmaster ne munnyonnyola. Ne mugamba nsaba kungumiikiriza. Sinnafuna school fees. Kumanga vani emunana wano olugendo lwewala gy'agenda okusoma. Naye emmotoka ejja n'emunona. Naye nga nabadde nina okulipootinga ku ssomero. Nsobole okufuna obusobozi eri headmaster baweereze emmotoka emutwale atandike okusoma nga bwe nnoonya school fees. School fees wa ssente mmeka n'emmotoka ya mmeka? School fees bawa emitwalo abiri. Ne vani ya mitwalo abiri. Nga tukuli kalamu tukuli bitabo. Ani abadde nga tola ssente ezo? Essente ezo ze nnali nkola. Nga nkuba bipakasi. Ne mpeerera omwana oyo. Bwe nnalwala gundi COVID ne nnafuwa nga sikyasobola kukola. Kati jajjaawe azaala Rachel ne Babula kati be bayimiriddewo ku school fees ezo. Nabo balina butono munnange. Kakati jajja. Okay, oli otya ssebo? Ndi. Jobira osekaseka obikasi. Lwaki osekaseka? Oba olowooza ki? Osoma kiraasi mmeka? Osoma kiraasi mmeka? P1. P1. Okyali? Yakosebwa olwa COVID kubanga COVID yatuula emyaka ebiri. Kati bagenze okuddayo atandikidde mu P1. Kakati kye mbuuzaako banga be tolina fees. Tubuulire teekamu ku maanyi. Nga tolina fees. Tonnagenda ku ssomero si bwe kiri? Abantu bagambye baneesaba ku school fees ngende nsomeko. Nsaako ku school fees ngende nsomeko. Teekamu amaanyi. Abantu nsaako ku school fees ngende nsomeko. Ogenda osomeko obenga ffe. Bagambye nti okusinziira ku maama wange. Maama we mbeera gy'alimu? Gye yakomyewo nga talina yadde ekikumi myaka musanvu ng'akola. Ng'akola tayafunye. Okusinziira maama wange yakomyewo nga talina kikumi teyabadde na ssente. Tewali school fees. Okay. Omwana ono ye Calvin. Alvin, mbadde muyise Calvin. Nda tesikibi tekyawukanywe na Calvin. Osobola okuvayo n'omuddukira nga gw'opulezidenti w'abakadaama Calvin n'oyamba ku mwana ono akiri taamu emu n'asomako. Omwana ono maama we muwamu abimanya 7 years down the road ng'akolera mu manga ga Buwarabu. 7 years oba ogibala emyaka okuva 2022 ng'odde emabega. Kitegeeza yagenda nga 2015 up to date. N'akola 7 years tasasulwa ali mu Buwambe. Bwato finally n'asobola okuba ng'ayambibwa ku lw'ekisa kya Katonda. N'abannayuganda n'abasigadde n'akomezebwawo. Ebirooto bye n'ebigendererwa bye byali yagenda okutuukiriza okuyamba famire n'ebisigadde tebyatuukirira. Mwana waali wano mubiwulidde ebyabwe. Gentegeddeko nti mulwadde ngendengezeko munoonya waali okulaba Babula nti mufuna. Abadde communication ebadde bit hard naye nga tugenda kutuuka webali currently. So si ne jajjaawe. Ye jajja yakuzizza ono omwana okuva. Jajja abantu bajjukizeemu. Omwana ono yamukulekera yenkana atya? Omwana ono yamundekera wa mwaka gumu. Omwaka gumu? Kitegeeza 10 omwana ono emyaka nga mukaaga.
akulide mikono jyo era gwe gwamanyi era nze gwamanyi okay kitawe ta kitawe yagana tamu tamwa ya de 10 nafuba ko ningenda nunyo kitawe ne sente zange zapangisa boda zafira bwerere natuka yonga teri ya cha magazi na akamu ni nkoma wune ngamba chitawa aliludawa jiwa sembu kienu akalo nkira bide Buwambo e Buwambo karijacho chichicho yongira ku kumbira abana mbaba angalia kwa bana abana aganda bafe muzukuru uro olabo eh umwana banga mazije na nebanga ngabona abona akola ki umwana ubanga mazije na nebanga abona abona umwana muzadde azalo umwana ubaka kibonzo kuweleze kwa ngali government ubaka bwe sobolo kuweleza nze ngabwe ndowoza jagala government efube okunonyeza abana baffe ekyokkola ate banonyeze bwe baba batuuseeko ebizibu bayambibwe singa waliwo enjawulo oba government esobole okulumba esobole okukola obubaka obusobola okulumba omukyalo oyo eyamukozesa kubanga ayina essente simunako basobola okumukwata ne gavumenti yewaabwe tebalya nguzi basobola okumukwata ne bafuna essente za Namitala ne zivaayo afazali nafunako ekitundu oba afunyeko ngeri gye yagamba nti nkolera miliyoni oba afunyeko miliyoni ze oba nga 2 oba 5 n'atandikira okwo we myaka 7 mu Buwambe buli mwaka babeera akolera miliyoni ze miliyoni nga esente nyingi miliyoni nga 10 mwana naye kati yazze mwerere miliyoni nga 7 kale Jaja mumuulidde nti awe gutyo bwe guli omwana wa Namitala ali wano okusoma ku kuzibu because si kwagala kukutule waka wabula mama we yali agenda okukola tasobodde kubanga mulabira mbadde saba yenna joli kuba manyi okudda kwa Namitala n'okuyambiddwa ko abantu bangi okusokwa nga kumezebwawo omukulu umaruka kande manyona timwe kukiririza mujoli bobo inacho so okolawo bako chokolawo nga wazengo bikola omwana tumuyambe ko wachi dafune kafizi SB4 media nawe nakulengede storo jina timu yo jigambe ebyoko chekolawo omwana wa Namitala asoro kubanga wachi jabake katono kafunayo ebitongole ebyenja ulo Rights for Maids ebitongole ebyenja ulonga Immigrants Workers Voice abantu nga Calvin Kayanja buli kitongole ekyo neche kusa kukulwanira eddembe y'abantu bacheyo omuzira kisa wona woli ngomanyi nti woli muna Uganda omwana ngono scenario mwali sinunji ne Namitala yenyini mulwadde okusinza ku report stempulira biruze dwaliro so I know busobozi oja connectinga ne abantu benjogeddeko mu capacity yo kubanga oli mwaina gwawulirira bona ma mentioning za abantu bechikwata kawo wabeke chikolebwa muli mu capacity yo asoro kutula fizi tolero mwano ensimbi asoro kufuna kubujanja iwa Namitala tubunonye Namitala janja bibwe abeli rehabilitated asoro kudengulo omuntu asoro kufandinga cho fundiza empya nafuna muli mwana Uganda oluvanyume mu maso nawe chimukolele mumukolele nteekateeka yona to make sure ndi bitambula obulamu bwa abantu bano obukyukeko bwe ba justice yeetaagisa ngoli mu namateeka let this prevail ke prevailing mu mbeera mwina okubeera jja kwebaza buli muntu yenna ataddeyo amaanyi mikono gyaffe bankuba kyeyo mwenna support yo gye mukola amaanyi ge muteekayo mu mbeera gye mubeeramu yonna ne muteekamu esaala
abantu wanaweza kwanga batasibwa. 9 years after, 9 years down the road, yokuvota wajolwa tandikira. Asodo kubanga da, tuweba za katonda kulecho, na uli umuwa koze chitagisa. Babra, muganda wa Namitala, ukozo mni mguwa amanyi, to make sure mauna da, familia Namitala na Masigade. Ajaja, ndoza ze kakusibu, ndoda buja. Sina vigambo, sanyo sanyo kubalabaku. Kwa hivyo gire kumwano na kasende, na uwa tukafuna yoko. Wewao, sebo. Ina mitana tuwa nafuna kukujia njabi. Wewao, sebo. Ndiyo kusaba kwa mwengu nga wogame, ndi wafune kasende, tuja kuilado nebi. Wewao, sebo. Tue, neyanzi za nyonga nzi, jaja wa Namitala. Atenga nzi, kati mzemba de mama wa... Wa Alvin. Wa Alvini. Na yebu mpulira obu... obuyambi bwe butyo mulanga gwe mukubide n'okufuna amafuta mujje mu ndabeko muwulire ebinfaamu n'ebifa ku mwana wa Namitala nze kinsanyusiza mukama abawomukisa byonna bibeere bulungi saba school fees omulundi gumu ogusembayo iye bagambe bannange kansomeko Hey, magai bani nzaba nsomeko banange nange vempi wano ngendeko mpifiri. Nzaba nsomeko ngendeko mpitu. Hey, bade banyo mtu wava mpi wano wagena mpifiri. Wongo mkona. Hey, bade blend teaser, eh. Hey, mwano no tumiyambe kwa chetusobode. Tuizo buta miyamba lubeleda. Ni akatuna kwa kaba sumu seko na hava kumutendele ugumu. Haba agenze kuchindako. Kaba katuyambi nafi. Tuongelo kubasavire michisana mwe. Ate namwe ni mtu sabire emikisa. Yes. Na yenga kyempulira ekinnume nnyo. Mkulu ye yongereyo. Ekinnume nnyo. Njagala nnyo. Sebo. Njagala nnyo Namitala lwekyo. Afunirwe ekyokkola. Kubanga wano watu waze. Tewaliwo kyakkola nakamu. Naye bw'ajjanjabibwa n'awona n'afuna kampuni ne zimuyamba bw'atuukeeyo nga bamuwozesa oba ensimbi asasula n'atandika okukola n'atandika okuyamba omwana we nafuna n'atuyamba kubanga embeera gye tulimu si nnungi ene nyumba gy'olaba tupangisa mpangisa. Nga kina madengi na chagata chikubuza kuntandikwa na kusanga wali. Nyumba munange wano wali wo muwala wange. Kati muwala wange eye nyumba kye kizimbe kye mulabye. Bwe bajja tebambuulira. Batandika musingi akagundi konna akayumba akongabo bwo wakalaba konna konna ne bakayu kubane jya nyingi nyom singi ettaka lyonna lyonna ne tubula wetuyita. Kati omwana aa kugamba bali basiba musingi gwabwe ne bazimbako ate akayumba kali ngera bwakalaba kakati mwala wange kyavagamba mama nze kanveemu muno kangende ne yeyongerayo kwe kujja wano ne tujja wano ne tuvaayo eri ne tujja wano nenge nyumba ya tusasula nsasule. Atenga sikyakola. Ebyo byonna byonna gwali mugugu gwa Babula na Namitala. Kati Babula yali alowooza nti Namitala ajja kujja atandika okuyamba ku famire. Naye Babula Namitala yakomyewo nga naye talina bwali kati bwe bityo bwe tuli. Tusolo kolekti ya kusimu ya ingabri jo. Zilo msambu tano tano kumi. Tano mkaga tano tano. Ninako baka wabu unjo urusi. Na yetu kwa taganini. Whatever case you can. Tusolo kudukirida bantu wano. Mtumi njubi tamble. Choso bola. Chobo bakolela. Mkapasite yo. Ndo uzazemba tatde banae. Tukwa tagani.